waliwo ebintu bye tukola bwompita kujja ku Galaxy tonsasula olw'obulungi bw'eggwanga n'obulungi bwa information gye okuwa abantu eri mutwe gwange kyekindeeta wano. Music okugwa tekitegeeza nti abantu tebafuna ssente. People have not seen the value in music. Ng'ate omuntu bw'akola show abantu nga mutwalo babeera employed indirectly. Nti bwe nkola show ku Africana atunda obummonde e Kabale naye ajja n'atunda obummonde bwe ku chips bw'ajja okulya ku show. Restaurant oyinza ogifula restaurant and bar olw'okuba ayagala ssente. Point ogitegedde. Kitegeeza nti ne baana abamu bagenda mu parliament oba mu bifo kwesimbawo balaba embo ssente ziri eri. Anti bwe batuukayo tebaddamu kwogera ku birala. Kye njagadde okugamba. Okay. Numbye nti baba tumulamu kati nnyo naye nga sinagenda kuwumulamu. Oba sooka okiddemu kale. Bagamba nti bangi kubazza okwesimbawo mu industry eno abasinga bayimbi baagwa. Batini abaliko abakyayimba wabula abasinga omugaso gwawe mu industry guweddewo. Bayimba ne bakola erinnya naye banga tebakyalina budde oba tebakyalina bwongo buyya music abasigala nga bakyali ku top. Ne balaba nti nekisigalidde kudda mu byabufuzi. Ekyokubiri golowooza nti nabayimba n'okuba nti ndo balina amaanyi mu ggwanga ne mu bantu gye bali tandikirawo. Ekyogamba nti no baagwa anyinza obutakkiriziganya nakyo naye nze nkitwala nti baabuuse kubanga njagala nnyo n'abayimbi tubafuule bannayuganda. Lawyer wabeera asobola okugenda mu parliament omusawo ne batabeera ku bibuuzo byebabuuza nti lwaki agenze mu parliament. Omuntu wabeera nga alina ebisaanizo tuli mu kyasa kino nti abayimbi kati baasoma. Luli abayimbi bali tebaasoma nga tebalina bisaanizo bibatwala mu zino offices. Naye kati omuyimbi agenda okubuuka alina constituency y'abafaani abamukiririzaamu ate ng'era asobola oba representinga. So nze nkirabanga ababeera babuuse nti balina kye bayinza okukolawo mu kuleeta enkyukakyuka mu ggwanga lyabwe lyaso kye bakozesa kino. Jaje gwe naye mukkiriziganya ku nsonga eyo tebagudde abayimbi? Ate bagudde ki? Omuyimbi tagwa ani aba yamusitula? Omuyimbi yenna njagala nkugamba Philip Bongole tayafadda. Buli Christmas akayimba keke kajja. Buli muntu alina kyayagala. Naye ekiri bwe kiti abayimbi sinti baagwa. Abayimbi bakola music baba mulungi. Bamulina n'omuli n'abatamufulumiza. Naye agenda n'atunula situation mwagenda omufulumiza ngemunyigiriza. N'atunulira abantu abatwala music bamwagala ku bwereere. N'atunulira abantu amubirivingira kuba omuyimbi mulanzi. Omuyimbi asobola okuyimba message ekyusa obulamu bw'omuntu. Nti nze nawandikanga ennyimba kati nga kamukube empete binda bimwetokote. Bangi balowooza kuwasa. Nenkuba olimba landlord asalinga mabe nga nkuwe bupangisa. Teri muntu ajja Kampala nga tapangisizzaako. Ne buli oli mwamala okuwulira akayimba akagane kanzimbe. Wamma nkubudde story ziri muki. Kakati music oyo anakyazimba omuntu. Actually abantu kye banditegedde olwaleero omuyimbi yandibadde best politician. Kubanga omuyimbi byayimba biri ow'emyoyo gy'abantu okusinga n'aba bamatiza abalala. Toli ekigambisa nti oyagala akayimba becoming a part of your life. Tubotandika okuyimba ekintu nti tonenya toyomba palamenti yange yerimu ettabu. Gyonna yonna gyokikyusiza oba kayitadde mu laavu oba katadde mu parliament ogenda okutunulira ababaka abaliyo nga baleese ettabu oba ofunye message. So at the end of the day nze njagala kugamba nti sinti kugwa kutegeera abayimbi bantu. Njagala nkugambe nti gwinza okwagala okujereka omuyimbi naye ekintu kiri kimu. Omanyi lwaki abagagga bandika amanya ku motoka zaabwe abantu babamanye. Ze nguze mmoloka ez'ebbeeyi ezisukka ne mu biliyoni naye tosobola kusanga linnya Ragadi kuba bamumanyi kati ngenda kwongerako ki. Gwe toli mugagga. Anti kyenkugamba nti erinnya balimanye. Already waliwo kye bayita elasticity and inelasticity mu demand. Awo tugenze mu economics naye supply. Kakati omuntu ayagala erinnya lye balimanye n'aliteeka ne ku mmotoka balitegeere. Naye omuyimbi ayimba oluyimba lumu n'agenda e Kabongo nga bamumanyi n'agenda eggulu nga bamutegeera n'ayingira Kabale nga bamutegeera. Kitegeeza he already knows abo abantu bonna nga Nubian bwakugambye eba constituency abantu kye batatulowolezaamu nti edda okuba musician kyali kivumu. Actually twajjawo ekisiraani ekyo atutandise okuwasa embaga ez'ebbeeyi kati nga buli muzadde agamba bane
mwana wange bw'ajjafunayo omuyimbi n'amuwasa kubanga embaga so twakolanga z'amaanyi abayimbi balina ennyumba ezitegerekeka akati ogenda n'otunulira nti abakulembeze ababaddewo bajjidde muweevu waliwo ekiseera ekyatuka nga balekitala ab'emakerere bebeesimbyewo nekituuka ekiseera nga balooya kati niweevu y'abayimbi enoweevu y'abayimbi kikomekawo Muzabiri Galaxy Pharmacoli oli mu program Firestorm buli wa Sunday okuva ssaawa mpaka ssaawa 2 ez'ekiro nga tukwetogera ku nsonga ezigenda maaso mu ggwanga za byabufuzi tuliko Nubian nasinagenda kuwummula kati ngenda kuwummula kati nkubuuza bigambibwa nti gwe omu ku basinga osindiikiriza Bobi Wine okubanga ava ku kyomba ka Parliament ekya Dondo East 221 ajja okuba pulezidenti wa Uganda 221 nti wali musaali bwe tukomawo genda kuba otubuulira lwaki wamusindiikiriza ku ntebe ennene ne jjajjalagadi njagala otubuulire lwaki olowooza nti nno pulezidenti wa Uganda sente wa NRM pulezidenti Museveni ku myaka 75 gye tumanyi agwanidde okubanga addamu okulondebwa mu 2021 nga gwe muna NRM amanye ekiri mu nnyanja otubbireko naffe tukimanye saate nga ne Nubian yatubbirako nti Bobi Wine lwaki wamusindiikiriza ku ntebe ennene nga bwe tulinda mmeeya w'e Nakawa Ronald Balimwezo munnabyabufuzi okubanga neyayongera okubanga atimamu ku nsonga z'obufuzi zigenda mu maaso mu ggwanga mpola mpola tuli ku nsonga z'abayimbi ssaako ne politics agenda mu maaso wakati waabwe nga beegasse essaawa zino tugamba nti no music industry egenda okufa nga bagenze mu byobufuzi bagende bonna bagenda kugwa ki ekiddako katukomewo katolubwama ku nsonga lwaki muyingira ebyobufuzi n'agamba nti ye yettaala mukitegeera olw'okuba nti yayingira mwamusobodde omulabirako kinjogera bingi kankube eddoboozi mumuwulire Katonda amusaasidde naye nga kyemmanyi nti okuyitawo kiki ekintu ekyangu ekyokusaga kyetaaga okukola ennyo ate nga ba musicians tebaagala kukola kituufu Katolubwama aba inspiringa naye Katolubwama mukoziko okusingako ku bo kubanga kino kintu kya politics kyetaagamu discipline ey'enjawulo amagezi ag'enjawulo kyetaagamu okwagala okw'enjawulo kyetaagamu mobilization y'enjawulo kati abayimbi baba tebasobola kwemobilizingira abantu bajja kubalaba mu show zaabwe abasinga nabafuna bamanaja babamobilizinga so wanakino ekya politics ate kyo kyanjawulo okubanga weetaaga okubeera nga gwe mwennyini oli involved nga manaja si yakukolera ate nga weetowaaziza ate nga okkiriza n'obeera nga tolina ego yonna ate ng'oli mukkakkamu nnyo abeesimbyewo naye chances z'okuyitamu bebaba badde disciplined mu field ate ya music naye bw'oba obadde ng'obadde indiscipline kitama tebirina njawulo music ne politics byonna byetaaga abantu abalina discipline ate abebaddeyo okukola Firestorm kikankane omuwulidde Katolubwama ng'agamba nti olw'okuba nti yavaayo n'afuuka ettaala kati mwena mugamba mbu yessaawa mugende mu palamenti mwesimbyewo omulabira ku ye singa tiyasetinga peesi eyo mwalabadde muli mu studio nga mukuba muziki ntandikiddewo Nubian nsooka omwanubule nga sinatuddira n'ekibuzo kiri nzijjukira nakugambyeko nti mu Bible mulimu omusajja omuyimbi eyafuuka kabaka owakabi kati ye wagamba mbu tulabira ku ye abamukyamu kubanga tusoma ebitabo ebyedda era nga mulimu abamusookayo mu palamenti ya Uganda yeyasookayo ku mugumu ku bayimbi abali bamanyiddwa mpayo omulala gw'omanyi ali mu palamenti kati mu palamenti ya Uganda ey'okusookayo Katolubwama si ye muntu gwe tubadde twalira mu bayimbi abadde nnyo munakatemba sajja ngaakuba omuziki oyo omuziki katukireke ekyo kale lwaki jagala kuddamu kati kuyambe bwe nti omanyi ba artist oba bannabitone balina a saying that is me not we abantu abasinga agenda nagamba nze kabaka wa gundi nze asinga mu gundi omuyimbi walina okwemaketinga otemaketinga ofeeba mu parliament ya Uganda abantu ababaddemu mu history ya music waliwo Nyombi Tembo yali mu Ndele Troop nga muyimbi wa Ndele Troop waliwo abantu nga Elitu Mwene abadde mu parliament for a long time nga yakulira UPDF nga MP akati oyo si yasoose ate si yasembye
abala bagenda at least we yagenda mu the same year yagenda mu parliament same year we nesimbirawo tutayinza gamba mbu yatandika abantu bangi bayimba n'abatoyogedde okitegeera so it's not the beginning and it's not the end but okay jaja nobyansi okumbuulire lwaki wasindikiriza ku Bobi Wine ogenda ku ntebe nnene nga muliyo mutudde nze natuusa bubaka otyangania bukutuma obubaka maloboozi gali gava mu bantu baani abo abekyaddondo east bokka nedda sebo ekirungi nti no ng'omuyimbi osobola okutambula eggwanga lyonna tigana amaloboozi gali gava mu buli nsonda y'eggwanga naddala kasa yamala okuyitamu n'afuuka memba wa paalamenti w'ekyaddondo kati amaloboozi amalala gatandika okusituka nga bagamba tumwagala kweri entebe ennyininyini kubanga jjukira campaigns ze zafuuka zaali national nti nga wogenda embalala ojasanga tebagenda kulonda n'ojasanga yokosa ya Bobi Honorable Kyagulanyi ng'omuyimbi ng'era bagamba naye mutukuze bubi agire ddala kuyoba president naffe tufune ku mukisa ogumulonda so gana amaloboozi gali gava buli kitundu kakati wasituka n'omusanga nemugamba Bobi Sokojje ne mutuula wagasaba okulota amawulire ogamugamba naye kenyininyini yali agawulira naye kati jjukira gwogezi mugamba nti wadde ogawulira gano nze ngaleese mu butongole wagamusaba okulota newagamugamba namugamba kiri kimu nti abantu bakukkiririzaamu ate era obalazeeko nti nokisoboka ng'ate tuli mu kiseera nti generation eno baali bagigoba mu byobufuzi nti okuyingira kwa Bobi Wine mu politics kyayamba nnyo nnyo abavubuka otandika okugoberera politics nti kati mu kiseera kino politics takyalinga we yali ogenda mu ghetto buli kaseera baba boogera ku politics 12 Mozambique Galaxy Farm ogenda kubanga ondeketako ku WhatsApp ng'osindika eddoboozi lyo ku namba yaffe eya 07922 sindika endowooza yo ng'olowooza ke kaseera okwesiga abayimbi okubakwasa obukulembeze ku miterera gyonna okubanga nabo bakulembera Jejjalagadi abayimbi bantu kikookya saka bantu jajja sekombulire kubanga omwaka 2021 togenda kulonda Bobi Wine ogenda kulonda president Museveni ani agambye ati oliwa NRM kati njagala otegere boti akalulu njagala okategere boti nina omwami omu yavuga basi z'abantu 2 nga mulimu ne mukyala we bamuyita omugenzi Senseko batuuka ku polling box nga babala nga nina akalulu kamu ke yalonze ne mukyala we teyamulonda akalulu kava ku mutema gwa muntu akalulu tekava ku people power oba NRM omuntu atuuka ku boxi ekintu nekimugamba nenedda londa nobiyaniri kali jajja okitegedde president Museveni 2021 lwaki ogamba nti ngago muna NRM bana Uganda badde mu mayirobolo anti kati kiri bwe kiti ye president aliko yakomawo era akomawo kwesimbawo tojja kukigamba nti ajja kufuna 0 oba tojja kigamba nti ajja kufuna 100 naye nze siri mwogezi wa electoral commission kyekisooka siri mwogezi wa kibiina kyekyokubiri siri presidential advisor nti ninamuwa amagezi kyenjagala okwogera kiri bwe kiti omuntu yenna akkiriziganya nti agenda kuyingira mu kalulu oba okkiriziganyiza ogenda gye beepimira teri gwe batungira mpale nga tebamutaddeko lukoba lupima so bakupima abantu ne basalawo kye bagenda okukola the winner takes it all yes tugambe nti nno kati agenze kwepima ku mpale andi yandibadde yagamba bugameze president ne kasita okkiriza election ebeewo oba okkiriza omanyi ejjinja lya sukaali lyenkana ne kilo ya sukaali nga ya kilo okitegeera eno tekayo ejjinja eno kilo twandibadde tupima sukaali na sukaali ne bateekayo ejjinja kilo okupima kilo ya sukaali so at the end of the day nze nsuubira nti akalulu ke kasalawo amaanyi g'omuntu oba akalulu ke kasalawo byakoledde abantu oba akalulu ke kasalawo bye basuubira mu muntu so at the end of the day abantu abagenda okulonda abo balaba bayinza okuwanika emikono ne bakuwaana mbirabye bingi nnyo mu campaign zetubeeramu n'olaba ng'omusajja alina abantu bangi abamuwagira ne bwe bituuka batandika okuba gonde n'ogamba katonda wange tebanga bamubbye omuyaayi naye kwegamba abantu basalonda mutima gwabwe nabye balowooza mu muntu na kiki kye basuubira mu muntu oyo
nga sinagenda Eddie Kenzo sabiteno yabayo n'agamba nti ke kasolo kubanga banayofuzi munyiga mu byobufuzi naye temulaga political parties ng'agamba nti sigenda kweyawulamu nga sinnakuba ddoboozi lya Eddie Kenzo wano Nubian gobera ku lusigero lw'omukulu lwaki temukwata amasimu gamuko ne muddamu ekyo kibuuzo ndowooza era omukulu yandibadde kubanga gobera ku lusegere essimu neevuga n'agiraba n'agizaawo lwaki temugakwata sinza akwata essimu ye naye obeera ku lusegere naye nga kyemmanyi nti oluusi nange nsobola omunoonya nambula ani omukulu yesebo yakugobadde kyogamba naawe nga kinneetaagisa okunoonya ani gwatambudde naye essimu ye oluusi ayinza ogiwa omuntu ngali mu meeting ebintu bye yayingiramu abeera mu meeting kati oluusi ayinza okuba nga meetings ezisinga teziba mu ssimu ye poliisi yaffe tiwe tubeera mu meeting twojjako amasimu netugajjawo netugateeka walala kati ebiseera ebisinga we mba siri naye nina okubuuza yayise naani ani amuvuzeko olwo olunaku okusobola omufuna so ekyo wali wabeera complaining nti tamufuna naffe oluusi tetumufuna bw'osindika whatsapp nga omusindikidde obubaka amala bbanga kyokuboddamu omukulu nga gwe Nubian nze emirundi egisinga mukubira ssimu n'akwata wakuba takwata oba ayina essimu zatakwata era nange ngawe ngambe ng'abantu abalala waliwo wenjikuba ne batagikwata nemanya nti kiraka kati mukulu ali mu meeting naye lwakuba nti oluusi abantu ababeera batwetoolodde embeera mbamanyi nti embeera mwetaaga nja musanga kale Eddie Kenzo ku nsonga z'abayiva kubanga banyigidde mu byobufuzi yavuddeyo n'agamba nti temulina kubanga mwegatta yagambye bw'ati Guys, you need to know that we all have choices. Era twagala okulonda abantu baffe ab'enjawulo. But as musician, nyina ekirowoozo nti twandifuuse independent. Abamu okusinziira ku mbeera egenda mu maaso twandifuuse independent. Tusobole okuyamba eggwanga nga tukozesa messages obwa sseruganda. Okusinga okudda mu groups ezimu ne tutandika okuba nga ate twekuba tuti. Kubanga we are serving the same audience. We all serve Uganda. Let us not go to political parties. Let us not be partisan. Because we are musicians, artists and professional artists, creators. Sobole okubanga netusiga bukyayi mu bantu baffe wali tuteekeyo mukwano. Let politicians play their role. Because we need to agree. Ono agamba vaawo nzirewo. Kati gwe olina okubeera leefa lino bagamba banayisiganye, ono ayagala kuddawo, ono ayagala kusigala. Naye kino temukikola kuba kijja naffe tukosa. Sendowooza ebeera njogera nnyo. Kati musicians engeri gye tuli nti ffe Mukama yatuwa ebitone tutambuza message mu bantu. We need to be independent mind and we spread love. Because tukumeka omuzabiri Galaxy Farmer First omukolo kikankane tuline jjajja Lagadi sakone Nubian ensonga za Eddie Kenzo ziwulidde nti mwenyigire mu byobufuzi naye si kirungi abayimbi okubanga multisidinga party nti nze ndi wa NUP nze ndi wa FDC nze ndi wa DP kiyagenda kwawulamu abawagizi ekizira okuviirako music industry okugwira ddala ntandikidde wa jjajja Lagadi lwaki buli omu tasigalayo nga talaze party mwali jamujja okwesimbawo kati ate ng'olina okuba n'ekibiina okimanyi nti omuntu yenna bw'agenda okulamaga Makka afuuka haaji kakati faaza bw'agenda Makka tetafuuka haaji you have to have a definite side where you fall ate mu nsi erimu democracy buli omu akkirizibwa okubeera kyayagala okuba lwakuba nti problemu eri abantu abamajja nagamba nze saagala kirangi kikyolimu oluusi nekibeera very intimidative naye at the end of the day ffe tulina ebitugatta ffenna nti as much as Bobi Wine ajja kubeera ng'ali mu people power nga nze ndi mu NRM tekijja mu mukwano gwaffe munze naye ate kiyinza okujja mu mukwano gw'abatulaba abatulaba nga bagamba naye gwe lwaki oyogera n'oddoogo ono nze kyenjagala okugamba nti saagala nnyo ba musician kintu bakiteeke ku level endala eyokwagala okuvoola oba okwevuma nti bino tetuli mu bya music kati eyali hoteeri y'emmere kati bateekamu akabaala tukimanye nti gavana bwebeerawo wabeerawo ne siriki dijja wa gavana asobola n'okukola mu siriki oba okuyingirayo kyogeza ogamba nti jjajja wa NRM busookera ku makyanga akozeko n'aba people power tobirabye aba NUP tobirabye kakati just imagine nga Bobi Wine ye president nga ate nze road mayor kyoga tuyinza okuyomba
tubirayo bulungi kakati kinjagala okugamba nti ekireese obuzibu mu Uganda olwaleero abantu okulowooza ennyo ku bibiina ate ne balimba bulimbi walabye abantu abavudde mu DP ne bagenda mu NUP ng'abantu abo obozaayo butambye mabega be bavumanga NUP walabye ddala omusajja yavuma Bobi Wine direct ate yagenze mu kibiina n'afunayo ne kaadi kyengamba nti politics abantu banamutegeera obulungi yava mu politics bamuyita politics obukodyo obungi abantu bakozesa okutuuka ku kye baagala nti bw'otunula abantu abavudde mu bibiina gye bavudde babadde mu bibiina emyaka gyonna ne kati bagenze mu kibiina ekipya at the end of the day abantu abakutunulira bakujajinga kikyabala ayagala kuyamba abantu bayagala kivaamu at the end of the day fe ng'abayimbi tusigala tuli bayimbi nti erinnya Bobi Wine Ragadi Bebe Cool Chameleone teririvaawo Nubian Lee abantu bakimanyi nti bw'olya Bobi Wine olaba ekifaananyi kya Nubian Lee njagadde okugamba nti waliwo ebitanattwawula ffe ng'abayimbi 1 2 waliwo ebitanattwawula ng'ebyebibiina ekibiina is just like a religion nti omuntu nawulirayo bapasita bamuyita pasita Siraje nga pasita naye nga Siraje kakati tekimuggyako ddiini tekimuggyako mwoyo oli amulimu tekimuggyako Katonda amulimu nti ekyo kyolowooza abantu kyebakwagalamu oba kyebakwesiimisizaamu Nubian Lee oyo omusajja era akomyewo agamba nti mwalibale musigale wali mu kisinde nti muli bayimbi naye musobola okwenyigira mu byobufuzi naye nga tolaze nti nno zendiwa NUP zendiwa FDC bandiwa NRM era oyo mwanukule kusanga esimu tojja gikwatira ekyo kyasaba abayimbi okola kijja kubeera kizibu lwaki kizibu nga lukyaliwo because Bobi Wine ajja mu parliament amwenge ekyokulabirako yajjanga independent era buli muyimbi yagenda nga katuti okuyimba yalawagira Bobi ng'aleka ku kaadi ya independent kati ayina ekibiina lwaki biri kyasoboka nakati ekisoboka nze ndaba ngambe nti lwaki kizibu kubanga olaba omuyimbi naye munnauganda nti naffe tulina bye tukkiririzaamu nga omuntu ayinza ozaalibwa nakulira mu famire y'abakatuliki oba namuzaala nga munobbi kati wogamba nti ndeke kulaga kyenjagala kuba tulina bye tukkiririzaamu waliwo bannankyukakyuka waliwo abakkiriza mu sisitemu eriwo so buli muntu alina eddembe okukola kyayagala naye ng'abayimbi kye tulina okukola butasiga bukyayi mu bantu tiwembeera omuyimbi sirina kulembeza bukyayi tukulembeza omukwano n'okubeera ab'amazima tuleke kusiiga nziro ebitaliiwo nti bye biyinza okuleetamu okwawukana mu bantu naye kasa tutandika okuzanya politics ng'abantu abakulu tojagamba nti noono omusawo wa NRM kati omulwadde wa NUP wanaagendayo bajja mukuba empiso y'obutwa waliwo ebintu ebigavaninga waliwo moral ethics ezigavaninga emirimu kikomeka omuzabiri Galaxy amakulu kwa mukuumula eddakiika wasigadde mwende kuwera essaawa 2 ez'akawungeezi ku lunaku olwaleero kumanga tufundikira show yaffe ya Firestorm buli wasande okuva ssaawa mpaka ssaawa 2 ez'akawungeezi tulina ejjajjalagadi mu studio saako ne muna NUP UBN naye nga tugenda okuwummula nga tuwabuuza ekibuuzo nti ddala bayimbi balina erinnya naye ku gulawundi gye riri lowoozamu kona abantu ab'enjawulo ku nsonga z'abayimbi okubanga bavayo ku nsonga y'okwesimbawo era bagambye bwe bati bino tebiriimu ki sente nyingi nnyo ate gavumenti esente esinza gaziseeka muki mu byabufuzi kati nabo ne basalawo bayingire mu byobufuzi basobole okugjamuko kasente akasobola okulabirira bo ng'abantu ne famire zaabwe babala nnyo sente weziri balaba ndi muvuddeyo muli bangi naye ate mulimu bwayokonyeekaabo muze bangi twagala obbawagira naye ate mulimu n'abaana abaliwo abo bakonyeekaabo ng'oddamu nekiri ku gulawundi gye muli oba gyasi mutumalira biseera era kyembadde njagala okugamba nti okusalawo kw'abalonzi basobola okulaba obusobozi bw'omuntu nti babawe chance naye era chance njiwa omuntu ali ku ground so bano abayimbi baleke kitekenga for granted nti balina ettutumu lijja bayisaawo byetaagamu waaka bonna obagamba oba ogamba kubamu
bonna bagamba buli muyimbi yeetaaga abeere ne waaka ku ground yabagende bakole waaka ekisigadde bababeera babalonze ne bayitamu ate baleke tuswaza. Lwaki otya kalulu nga gwe wali ku ground oli ku scene kaadi gwe wasooka ogifunamu mwalizayininga ne kaadi ezo lwaki otya kalulu gwe tukagenda? Sitidde kalulu kati nze njagala okulaga ekifaananyi nti nga nange omunauganda omuyimbi nina kyosobola okukolawo nga sigenze kwesimbawo. Oba bakusuubiza vice president? Nedda ssebo. Okay. Jajjalagadi wabano bawulidde nti bandyagadde okubawagira naye mulimu abazze nabo nga tebategeerekeka bulungi. Bawulidde nti mugano gwa abayimbi bonna ne bajja takalatakabo ne bajja beesimbewo. Ebinyeebwa byonna biba binyeebwa bw'omala okusekula n'ofunamu empulunguse. Kati muyinamu empulunguse? Akati sivoola ate sivuma nti bw'olaba Bobi Wine nga akola bulungi tosuubira nti buli ajja okujja ng'ayagala kugoberera trend ya Bobi Wine ajja kuba successful. Nti abalonzi nabo si basiru. Abalonzi bamanyi values, abantu values bazirina ezibeera mu muntu. Oluusi oyogera ebigambo bino ebiva mu kamwako bikwatagana n'ebiri mu bwongo bwo. Era bw'oba oyagala okumanya omuntu nti agudde eddalo owuliriza sitole ze ebigambo nga bina bitaano n'otegeera nga omuntu alabika agasse. So abantu bonna abayimbi si bagezi ate era abantu bonna abayimbi si basiru. Nti waliwo abayinza okukyusa eggwanga lino, waliwo abayinza okugattako ettafaali ku ggwanga lino, naye ate waliwo ne b'otunuulira ddala manne nga bw'otunula ku isitole wange olabira ddala manyi waliwo omwana yasembanga mu O-level n'asemba mu A-level talina bw'ayita university. Jjajja kankole bwe nti toyogera linnya lya muyimbi yenna oyagala kuleeta tukomeka omuzabiri Galaxy Pharmacol first bufuzi vs musician gwe tuli industry. Jjajja nga tumaliriza banji abaliko ndabako wano Mugabe Dickson kwali ndabako Derek Gaddafi ni yabaddeko nnyo Bruno Sente ku Facebook waliko banji nnyo abateeseza waliwo kubuuza nti 2020 mugana kuddamu okwesimba ku balodi meya bwa Kampala. Lwaki okomawo nawe oli mu bayimbi bazze? Nkomawo kubanga nagezaako kusooka nesikola bulungi kyekyakolemesa luli nali abantu sina kye mbakoledde naye ng'oyagala tebakulonde nga njagala bannonde najjanga omuntu ali popular nenyimirira nempangula akamyufu ka NRM nentuuka ku final nembira wakubiri. It was a good try because abantu benasinga bali badde mu politics over 40 years. Kati neŋŋamba nno nina kyenkoledde abantu nyambye abantu okufunako ku ssente nyambye abantu okwegatta obwegasi cottage industries abakola engatto abakola sanitizer abakola sabbuuni nyambyeko babawansi okukulaakulana batandika okulima nyambyeko ababoda okutandika okukola ebiyumba by'enkoko ampezeza bodaboda zenewoledde abantu 3,700 naye ate singa mbeera loodi meeya njagala kunoonyeza abantu emirimu kubanga problem y'abavubuka e Kampala bali jobless ate balina ssuubi beetaaga omuntu alina technical know-how. Bino bitaaga kubanga oli mu ntebe. Yes, olina amaanyi ago. Ne bino bye mbadde nkozeeko be mbadde nyamba abasakozi mbadde mbayamba nga siri mu ntebe eyo mbadde mbayamba ku magezi gange ne contacts ze nnina mu bank season okulaba nti abantu bafuna ekibayamba okuva mu mbeera embi kubanga bw'otunula ng'abantu bali mu ghetto teri abatunuddeko. Parliament teyogera nko ku ghetto. Parliament teyogera nko ku musajja asiika chapati. Sibuliraawo. Okubasibula njagala bagamba nti neyanza nnyo obudde omuntu wadde okutuwuliriza ffe baani naye mukimanye nti abayimbi yadde nga batuyita abadongo mu kifumo twavaawo tuli abantu abalina amagezi tuli abantu abamanyi okukola tuli abantu abagenda okuzimba eggwanga lino era njagala mumpa akalulu aka Lord Mayor abasigadde banzirire babeera mu position eziddako mpangule ndyoke mbaweereza. Mayimba njagala nsembeyo omudongo era kyenkoze nga saagala kusembeyo jjajja kati kansembeyo omudongo tagenda kwesimbawo ate akalulu ne kale tugenderaawo. Jjajja Nubian obugambo obusembayo obugambo bwange obusembayo naye nga tunnasiibula soka ogumye munnange Eddie Kenzo ng'essimu gyagikwata ng'opize omukulu mutugambire akwata essimu yaffe Kenzo sebo omukulu esimu era olabagano gikwata ng'aga ali wano singa atuuka mu ntebe ddala tamusangule mu lisiti mutugambire akwata essimu tumwetaaga tasobola Kenzo family ogenda mutugambira omubaka era akimanyi bulungi nti Kenzo family nti ne byonna ebyaliwo
teyakitwala mwoyo mubi era talina buzibu naye yamukubiddeko okuva luli bati nakati akyalinze bamadde mubati basindika emesigi endala mbadde simanyi bigenda mu maaso neetaaga kusooka kwebuuza esimu ye nkubiriza bannayuganda okuteekayo omwoyo ku bintu ebigenda mu maaso mu ggwanga lyaffe kubanga tetulina waka walala naye ate nga kitukakatako tulonde abo ababaka balina obusobozi tuleke kulonda mubaka ajja n'akuwa ssente oba akuwadde ekitole kya sabbuuni nga agenda kutuuka yaleka kubeera nga anakyakkolerawo kale tweyanziza 10 Kawumuza 2 Galaxy Farm badde Firestorm buli wa Sunday okuva ssaawa mpaka ssaawa 2 ez'ekiro tubadde ne Nubian Lisa ko ne Jjajja Lagati agamba nti 2 21 akomawo ku balodi meekyula Kampala